njagala okozesa omukisa guno okwogera ko eri bannayuganda. Neewuunyizza nnyo bwe nalabye abasirikale baffe nga bakuba abaana ba yunivasite. Abaana abamu babasanze mu bisulo, obudde obumu bwabadde budde bwa kiro, ebigambo ebyesisiwaza, ebifaananyi ebikuba abantu ensisi, ebitiisa ffe abali oku mulembe gwa Obote n'Amini, twali baana bato, ebimu twalaba nga bifaananira ddala bwe bityo. Abasajja b'Obote abo abayuusa abavubuka baakolanga ebikolobero bwe bityo, ne bakuba abantu, ne bateeka mu bbuutu. Bwe twalabye abasirikale baffe nga mu kifo ky'okukwata obukwasi to arrest, ne bakwata abaana babatwale ku poliisi babaguleko emisango batwaliwe mu makooti, nga babakuba bukubi ne babalumba n'ekiro, ne bakuba emiggo, ne bakwata n'abaana abaliko obulemu, amaaso, emikono bambi balema, ne babakuba. Ffe kyatuwadde ensisi y'amaanyi. Naye njagala kwogera eri abazadde n'abasirikale abakola ebyo, kantandikire ku basirikale. Mu abasirikale ab'Obote baabikola, n'ab'Amini baabikola, naye ekiseera kyabwe kyaggwaako era gavumenti ezaddako ne zivunaana abo abaabikola. Nammwe njagala kubagamba, mukuba abaana baffe emiggo, mukole fujjo mu abasirikale, ekiseera kyammwe kigenda kutuuka, nammwe muvunaanibwe, mutwalibwe mu mbuga z'amateeka, nammwe musasulibwe ebyo bye mwakolanga. Eri abazadde, tewateekwa kubeerawo muzadde n'ogu n'omu nga wa NRM akaaba nti baakubye abaana baabwe. Buli kulonda mwemuziza gavumenti emu. Eno gavumenti yava mu nsiko, okitegera, erimu olusiko, erimu olusolo, okitegera. Bano bamuntu nsolo, muntu nsolo, obasuubira kukola ki? Okitegera, baava mu nsiko, akalulu bwe kaabalema okuwangula mu kinaana ne bagenda ne bakwata mundu ne bayiwa mu ssaayi, mubasuubira kukola ki? Tubagamba abasajja babi, mubajjewo tuleete obukulembeze obulungi, muganye kati kabakuba abaana bammwe emiggo, kababamenye embirizi, balekera awo n'okusoma school fees zammwe zifiire bwereere. Bano abantu bannansiko, ebibateekwa okukola buli kalulu bemukomyawo, buli kalulu bemwagala. Tewateekwa kubeerawo, era kati mubagambe nti basajja Mivule yalangiridde, tewateekwa kubeerawo muntu yenna wa NRM akaaba nti abapoliisi n'amagye baakubye abaana baabwe Makerere ku yunivasite. Mmwe kennyini aba NRM mmwe mugamba nti omusajja yeka yasobola, kaba baligita emiggo egisigala bwe gikuba abaana bammwe. Ku byalo byonna mubategeeze nti pulezidenti w'abantu basajja Mivule yagambye tetukkirizaako ku kyalo kyaffe, wadde mu trading center yaffe, wadde mu katawuni kaffe, wadde ku nguudo z'omu Kampala, owa NRM yenna akaaba mbu baakubye abaana baabwe. Temuteekwa kukaaba, abateekwa okukaaba ba DP, ba FDC, ba People Power. Mwe abali mu buyinza mugume bugumi, mugume bugumi. Bano mwe mubalonda ne bakuba abaana bammwe, mwe mubalonda ne bakolako efujjo, kati mugume babakuba emiggo, babaligita emiggo, babakuba ttiya gaasi, mukaaba biki? Mwe mubaagala. Ffe tubagamba abasajja babi mubajjewo. Akulira ebyokwerinda Generali Tumwine ye yakuba esasi eryasooka nga bagenda mu nsiko. Akulira obutebenkevu Jeje Odongo ye yabayamba okuwamba emmundu e Kabamba. Akulira ISO ye Kaka yaliyo mu nsiko. Komanda in chief akulira Gwanga Museveni ye yabatwala mu nsiko. Bano bannansiko mbasubira kukola ki? Kubawa bata na migati, baina kubawa miggo mu nsiko, bakubanga masasi nga bayiwa musaayi, mubasubira kukola ki? Owa NRM tokaaba, mutujjeeko akajanja